Omutevi Daniel Mzese Lunkuma yegase ku club ya Vipers SC ku ndagano ya miezi 18 okuva mu club ya Express iranga lero yomu kubabadde mu timu ya Vipers nga yegeza mu KJT je bakubye ku goal 3 ku bwerere ku kisawe kya St Mary's Ekitende Serunkuma endagano ya Express ebadde bula ku wiki 2 zoko okugwako ekitegeza nti abadde waddembo okwegatta club yonna gyayagala era kati yomu kubazanyi Vipers begenda okwesigamako ku muyigo gwa goal nga bavuganya ku kikopo kya league wamu ne kya Uganda Cup season eno Africa Seco ajya kubata ku kinene ni experience ye banga sambye asambye bya yemweru n'arasho maji asambye za mutimi yegwanga sio ajya kigirane cya amanyi njya muvuna mu kinene ni experience ye banga tele n'uzanye n'uzi Olvan Maraba Tebi Elias Etsambo Steven Mukwala Chloe Simbaye ne Tony Oduho kubanga bakoze ubimuriza nyuru asoka yinsonga rachi Vipers isazewo kukansa Daniel Mzeise Lunkuma omu kubafuganya mkulingiro obutimba msizoni eno ne golo mkaga nga babili abakulembedde bamusinga gole muyoka oluzanya lwa ligi olwokubiri lusubira okujiwa kaka uwo nga 10 omwezi ogujja nga Vipers eri mu kyakusatu emabega wa AC Villa ne KCC AFC